Njendi. Oli otya? Ndi bulungi. Njebale. Kale. Naawe jebale. Kale. Ondeeteddeyo biki leero byakulya? Ah, ah. Omukirina kyenkuleetedde engoye, engoye zange omanyi mbazeebazeemu engeri gye ŋŋenda okutandikanga okujja nga bwe nsulako wano bwe ŋŋenda bwe nkola emirimu ne ŋŋamba nti kantetenkanye obugoye buno, neetaaga okulekawo obugoye, okitegeera? Onyambeko okubwoza nga bwe mazza okugenda okukola emirimu gyaffe, nga nsanga butukula, omukwano gunyume. Ne bwe mba neebase kati mu Kyogamba ne zino ngatto zizo? Ngatto zange. Ng'ate zaayulika. Nga njulifu. Kati ogyambala otya eyo? Engatto bwe nagigula, bwe nagigula. Nga njulifu bw'etyo. Ii, ate kati ni gwe kennyini nakunnyonnyola ne nkugamba ebintu byaffe biba byakwebuzaabuza, okitegeera? Ekintu ne bwe tukigula nga kipya, tubaako kye tukikolako okubuzaabuza abantu baleme kututegera. Gwe kennyini ogamba mbega wange, okimanyi mbega tayeerabisa sambala bipya, bintu nagaba byakwebuzaabuza kukweka. Ii, owaaye. Naye baaba onnyiriridde, sooka okyukemu ndala. Nyumye. Kyuka. Nyirira. Wabula onnyiridde leero. Onkozeemu n'omulimu. Nyirira naye era bino eno bakama bange tebabyagala. Tebabyagala? Tebabyagala, era okubanga nyambadde bwe nti lwakuba nakitegedde nzijawo, okitegera? Naye tebabyagala. Kyogamba Okunyirira tolina kwambalako bulungi? Never, tolina kwambala kunyuma oyambadde engoye njulifu. Kati bwe nyambaddeko bino era ndi ku bunkenke. Ii, mbadde nzijawo kwambala bino, naye bwe bandaba nga nyambadde bifaananako bwe bityo bajja gamba omulimu ngenda kugulabisa. Kyova nga zino engatto nasala nsale, buli kimu tukikola kagendere abantu baleme okukutegeera. Ii, naye naawe onyumye. Sente zenatadde muno ziraze. Nakasolya, Nakasolya. Wangi? Sooka ojje wamma. Kiki ate? Gwe we twambukidde ku dduuka ogula soda, ndese muno 100,000, okimanyi sizirabamu. Eyi, kebera bulungi. Teziriimu, ate kati eno ensawo ntono. Nze sinalabako ku ssente. Sigambye nti ozirabyeko, jjukira tugenze ffenna. Ensawo ne tugireka wali ku mudaala nga ne baba waali, naye sente zange sizirabamu. Kati awo nange simanyi. Gibadde 100,000 era nga bwetaano etaano bupya. Ekyamazima nze sizirabyeko, naye ndabyeko nga maama ayina ssente, ate era bubadde bwetaano etaano. Nga bupya. Bubadde bupya. Naye gwe okimanyi baaba alabika aggyemu sente zange. Aa, maama tomuwaayiriza, maama si mubbi, ate ogwo omuze taguyina. Olabika wazisudde. Waaye. Oba si ekyo ng'ensawo erimu ekituli, tomanya. Oba mubuuze. Muyite omubuuzeeko, tomanya. Baaba. Maama si mubbi. Sigambye nti mubbi, wabula ngambye alabika aziggyemu, naawe omumanyi. Weekebere bulungi. Baaba. Ne maama ogwo omuze nga taguyina. Bannaaye. Baaba, wali wetugendedde ku dduuka okugula soda, ndese muno 100,000 naye sigirabamu, gwaziggyemu. Ssente zammwe? Mubadde ne ssente? Nawe baaba, oba gwaziyina zimpe, ezo sente zolaba ze ziriko buli kimu. Nze obwedde yeegalamiriza wano, ssente nga nazirabyeko. We tukulekedde ku mudaala ffe ne tugenda ku dduuka. Ah, nze sinnalaba ku ssente zammwe. Ezo sente zolaba ze ziriko buli kimu, kwe kuli transport, kwe kuli ogulira maama ebintu. Bannange, Grace, bwe biba nga byakutandika kunzibiikiriza, kwata ekkubo ogiddeyo ewa bbaawo. Nze saakuyise kutandika wano kunnuumiikako mbu ndi mubbi mu maaso g'omwana. Nze n'obulamu bwange mu bulamu nnina omutwalo ogu mu nnyumba wano, kati oŋŋamba otya mbu nnina ssente zo? Ee, naye mama nga nkulabye n'10,000. Ate zino zammwe, zino nazo ssente zange 10,000, nze azeekolera. Olina engeri gyonsabulidde akateteyi kozi kakalaki bulu, onyumye. Webale kusiima. Waaye, naye kati obadde oddawo? Mbadde ŋŋendako awo okugula byakulya, omanyi enjala ennuma, kati ŋŋenda kuleeta mmere nteekeko akatogo. Tonnafumba? Sinnaba kufumba, enjala ennuma. Obedda tunaba kulya? Mbadde ŋŋenda kugula ndeete nteekeko akatogo wakiri. Ofumbe bufumbi? Aa, tewetaaga musawo wange kufumba, tewetaaga kufumba. Kati omanyi kyogenda okukola? Yambuka wali waggulu mu Stenson. Waliwo enyama y'embuzi, okitegeera? Bateekamu amatooke biki, enyama mpoomu, nungi nnyo. Oba oyambuka ogule. Tebabiseera nnyo ebyo? Tebabiseera? Tebabiseera. Kiro oba yagumu kitundu ku ebiri, gumu kitundu ku ebiri. Ezo sente ntini nnyo. Kale kati tugende gye tuba tugula. Ogendi, omanyi osobola n'okugenda bw'oba omaze okugula n'ogendako wali ku dduuka n'ogulawo bino ebicupa bya soda ebinene, liita emu n'ekitundu, n'oleeta amatooke, bakutereddemu matooke, emboga biki, n'oleeta nendi. Omanyi bwe nzija ewuwo, bwe nakufunanga kirabo, bwe nzija ewuwo bwe nyina okuliira ku birungi, kuba bakama bange tebabikkiriza, era ne bageza bansanga ku musito gw'embuzi ku kkubo, mbu ndya musito, bangoberawo. Kati nno okimanyi nti ddemu kati abo bakama abo we balimanya nti gyendi era onjagala, tebagenda kulemesa onkyawe, ntidde okundekawo. Tebasobola. Bayinza okukugaana ne bagamba toddamu kwagala Nakijjoba, ate nondeka mu bbanga. Ebyo tobyeraliikirira, olwedde n'omulimu natera okugusuula. Nze natera okuwummula emirimu, mpeereza ebbanga ddene. Njagala eggwe nsigale nga ndi mukwano naawe omuzibu. Ogenda kuleka omulimu ku lwange? Olulwo nkukube n'embaga. Ogenda kunkuba embaga? Ontwale mu bazadde onnyanjule, nkukube embaga. Kisanyuse talaayo, olina engeri gy'osanyuse. Ogenda kunkuba embaga? Naye kati tuyimiridde nnyo ku kkubo, tutwaleyo ebintu tutetenkanye engeri gy'onaafuna ekyokulya. Abula teri kinsanyusizza nga mbaga. Embaga, ŋŋenda kukuba embaga. Nkeera wano mu bunyonyi kugenda kukola, bagaye nkola amayinja. Zino sente zange, sente zammwe mwenoonyenoonya mmwe, mumanje mutadde ezammwe, temwesibira bwerere ku sente zange. Naye baaba, ezo sente nga ndabanga ze zange. Kati otandise n'okwesiba ku sente zange mukulu? Ezo zabaddeko nnamba mmeka nti munnaye wazirambye? Oba wano mu Uganda gwe nannyini bizike byonna? Bwabadde bubiri nga bupya era ng'obwo bw'okutte. Olowooza gwe gwe baatondera okukwata ku ssente empya oba gwe gwe baatondera okukwata amazike? Zino ssente zange, ffe tuli mu season. Nze nga nkola ssente nno ennaku zino, mbeera ne ssente z'otamanyi muwendo. Ne naawe baaba, ezo ssente zeezo zennyini ezange. Bannange, kati kola kyokola oba ondoga ndoga, naye nga zo zino zange. Oyo Nakasole ennaku zino yayiga okwemakula, ayagala ssente ng'amayembe. Era mukwate empola, ajja kulaga ssente zo gye ziri. Baaba, teweekwasa Nakasole, engeri gye wategeddeko mbu nina 100,000 gwe aziggyemu. Bannange, ebyo ebisawo bye mwetikka wonna olinga Nakawere agenda mu ngalabi, oteekamu kano kali kafankunaayo agagoye agakadde, kati agozunga nago. Munoonye ssente zammwe, nze temunneesibirako bwereere. Sente zinkeeza kunkyaku, nkeera mu bunyonyi zikola, ate ze mwesibako. Nze nnemererwa okwegulira olugoye olwa Kirisimansi, mundeke wabula. Nabula baaba, weekaza. Okimanyi baaba, sente zalina zezo zennyini ezange. Kituufu, gwe kasitola mama ng'atandise okwekaza, maama aba yalina ssente. Katugenda kukola tutya? Simanyi, wabula kyoba okola yiya magezi malala. Magezi ki? Ezo sente ozala ze zibaddeko transport, ze baŋŋambye ogulirako maama buli kimu. Kati azitutte. Sala amagezi, tulina okugenda mu kyalo. Ate nsale magezi ki? Kyoba okola kubira Uncle Abba atuwe ssente. Sikiwa nti asobola. Uncle Abba yagenze safaari. Ye Uncle Abba alina ssente era tajja kugaana kusindikira. Yampadde ssente ng'akimanyi ekyakimaze, kuba naye alina ebyokukola ebirala. Kati ate era muddemu muzze mu ebyo. Akyogamba tugenda bbeera nti tugenda genda mu kyalo. Tugenda kwegayira baaba tuddize ssente, tugule ebintu tugende. Nze maama mumanyi, tasobola. Kati atupakire ye yennyini atuteekemu ssente. Kyaka gwe maama tomumanyi. Ndaba era yazaagadde obwedde, olaba yazinsabye n'enzimumma nga tukyali eri ku mudaala, kati yasazeewo azigabire. Akasatiro. Mbasatira.